Bitabuse, Minisita wa Internal Affairs omukulu JJ Odong awandiikidde His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ebbaluwa emutegeeza era mbu emuwummuza oba mbu esazaamu paasipooti ye mbu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tagenda kuddamu kutambula kufuluma ggwanga lino. Era nga baganda bange, mikwano gyange, luno lukwe lupange mbu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bamutaddeko travel ban, tagenda kuddamu kutambula, tagenda kuddamu kweyagalira wadde obulamu bwe bwonna okuddamu kulinnya ennyonyi mbu anti paasipooti ye bagisazizzaamu. Naye Jjajja Odongo mweweyerusiza omwo weewadde eddembe. Naye nga baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza nti bye tubagamba bye tubagamba bulijjo bitandise okuba nga bivaayo era tutandise okuba nga tubirabako era twongera obategeeza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abasajja abalina mutaano ate abakutte bayita Jjejja Odongo kati tebakyalina konna kamaze emyaka n'ebisiibo nga kakutte mu muzigo, kali myaka 80 naye kakyakwata mu muzigo. Munnange akayirimu nga kavaayo nga kasinziddeyo mu ofiisi yaako oba kabadde kalina mu kyolooni nga kakola ekiwandiiko kiri, bakiyita batya, kikiro kitwala omunaku nti Kyagulanyi tetugenda kuddamu kumukkiriza kugenda mu nsi z'e Bulaaya lwa nsonga yo nono ekifaananyi kye Uganda. Nenseka neŋŋaana emwana. Abantu abamu mulina ebintu. Odongo, bw'osirikako obaaki? Naye okimanyi nti bw'osirika otunula okubeera nti otunula okuba omusajja alimu amagezi ng'osirise busirisi, naye ate bw'otandika okwogera ee ne bagira n'omansamansa obusirusiru bwo buli wamu wonna. You get, as a matter of fact, ba minisita ba Museveni bonna we basirika oyinza okulowooza bategeera, okitegeera, naye kasita batandika okwogera n'olyoka olaba obusirusiru nga bagezaako okuyisawo opinion yaabwe, n'olyoka olaba obusirusiru obamansa obusirusiru n'obutategeera. Beebo emyaka 80 olina kubeera eri wammwe ng'olunda mbizzi ennene ezirina amayuga amanene ng'okera oli emu, omanyi naye eyo mbizzi, okera oli emu mbizzi mwebiri ebibizzi ebinene ebya nadizi ebyo ebiddugavu ebirina agayuga. Yenna ali awo alinga omupikemu omukka, tategerekeka. Oyo naye yavuddeyo n'atwasamira. Olina kubeera ku egyo emyaka ng'oli eri wammwe olunda mbizzi eziringa okera oli emu. Va mu bintu byokuddawo kwatakwata muzigo. Musajja omukulu okwata muzigo, ebimwa byekuddugaddeko, ebimwa byo nga ebimwa biddugala, kwatakwata muzigo wenna wena, totegerekeka. Face eringa ya yellow, eringa ya pink, totegerekeka wenna. Face ekulinga musoke, colour nyingi ezikuli mu face, olinga kapiso, waggulu oli mweru, wansi oli muddugavu, tokwatagana, tomakinga gundi. Tetwagala otuggyeko otufunemu buzibu, tetwagala otufunemu ntondo. Wandisigadde mulenu, tetwagala otufunemu ntondo. Gwe Odongo, Jjejja Odongo, ojja mmere ntondo zabwerere. Bekikwatako akayiringu kaakano, ekitegeera mulipootinga akayiringu kano mu embassies ez'enjawulo, mu kaprofiling kano akayiringu k'Odongo, kitegeera, naye ba taddamu kufuluma Uganda. Tugifundemu tulabe gy'onoogenda okunoonya ogwo omuzigo guwemetta mpozi ng'onoogujja Kongo, ate ne Kongo mwateekateekayo dda entalo, kitegeera, era omuzigo osigadde gujja Gazaland, ate ogw'e Gazaland kalwayitibwa Gazaland abeera expiringa dda. Abaana oluba expire, oluba okutuuka nga akajjako ateekako akalala, ogenda okwekuuta omuzigo gw'oku Gazaland nga gwayitako dda emyaka nga 5, ogwo ogenda okwekuuta, okitegeera. Mutugjeeko obusiru lasi. Nabagambye ebiseera byemumala nga mutwasamira, mutereeze ku welfare y'abantu bammwe mambuka. Nze nkuze ndaba Jjejja Odongo, naye kikwewuunyisa ajja kutuuka okufa bamuzzeeyo ewaabwe, olabe ewaabwe obwavu obuliyo nga bapama mu nsiko. Nkikujjukiza, nja kwongera nnyo nkibajjukize, temutusirwalirako okutuddako okutuma ntaalirako. Musooke mutereeze ku welfare y'abantu bammwe ab'omambuka. Muli mu bifo bya gavumenti, nkuze nkulaba oli mu gavumenti, gwe kyodongo. Nemuddawo nemweyirusa. Musajja omukulu wetandika otya okweyirusa egyo emyaka 80? Weyirusa biki? Tukuyite tutya? Tukuyite Beautiful Odongo? Tukuyite Pretty Odongo? Tukuyite tutya? Weekuutakuuta, weekuutakuuta ki? Egyo emyaka egyo gikyekuutakuuta, okuuse ebyuma biddugavu, mufuuwa emmindi. Muve ku mmindi nno. Kambasese, ffe gye tulwanira Museveni agenda, ate eri abamufuuyira emmindi abawa emirimu. Bonna mubegendereze, bana bakola mu gavumenti, ebimwa biddugavu, bimwa biddugavu, mindi, afuuwa emmindi. Museveni amulemeze mu kifo, afuuwa emmindi. Museveni amuwa ekifo, ebimwa biddugavu. Muve ku mmindi. Kitegeera mwali mubaddekaawo omuntu n'abanyampira. Wamala obbanyampira n'abagaa, ate muguwulidde, guwunya bulungi, guwunya bulungi, temulina guvaamu guno, guwunya abanaye, guwunya bulungi. Yembeera ono omusajja gye baagala otuteekako ne gavumenti. Basiru nti mukututulugunya nebye batukola, ate baagala tubakubira embugalo nti ee, bannange, ate muli balalamuko. Kwegamba mujje muwambe abaana baffe bakireewo, abantu baffe mubasibeko ebisangosango, mubatulu. Kasita batandika okwogera, n'olyoka olaba obusirusiru nga bagezaako okuyisawo opinion yaabwe, n'olyoka olaba obusirusiru obamaaso, obusirusiru n'obutategeera. Beebo emyaka 80 olina kubeera eri wammwe ng'olunda mbizzi ennene ezirina amayuga amanene, ng'okera oli emu omanye naye eyo mbizzi, okera oli emu mbizzi mwebiri ebibizi ebinene ebya nadizi ebyo ebiddugavu abirina agayuga. Yenna ali awo alinga omupikemu omukka, tategerekeka. Oyo naye yavuddeyo n'atwasamira. Olina kubeera ku egyo emyaka ng'oli eri wammwe olunda mbizzi eziringa okera oli emu. Va mu bintu by'okuddawo kwatakwata muzigo. Musajja omukulu okwata muzigo, ebimwa byekuddugaddeko, ebimwa byo nga ebimwa biddugala, kwatakwata muzigo wenna wena, totegerekeka. Face eringa ya yellow, eringa ya pink, totegerekeka wenna. Face ekulinga musoke, color nyingi ezikuli mu face, olinga kapiso, waggulu oli mweru, wansi oli muddugavu. Tokwatagana, tomakinga gundi. Tetwagala otuggyeko otufunemu buzibu, tetwagala otufunemu ntondo. Wansigadde muleni, tetwagala otufunemu ntondo. Gwe Odongo, jejja Odongo, ojja mmere ntondo zabwerere. Bekikwatako akayiringu kaakano, ekitegeera mulipootinga akayiringu kano mu embassies ez'enjawulo, mu kaprofiling kano akayiringu k'Odongo. Kitegeera naye ba taddamu kufuluma Uganda, tugifundemu tulabe gy'onoogenda okunoonya ogwo omuzigo gweweemetta pozi ng'onoogujja Kongo. Ate ne Kongo mwateekateekayo dda entalo. Kitegeera era omuzigo osigadde gujja Gazaland, ate ogw'e Gazaland kalwayitibwa Gazaland abeera expiringa dda. Abaana oluba expire, oluba okutuuka nga akajjako ateekako akalala. Ogenda okwekuuta omuzigo gw'oku Gazaland nga gwayitako dda emyaka nga 5, ogwo ogenda okwekuuta. Okitegeera mutugjeeko obusiru lasi. Nabagambye ebiseera byemumala nga mutwasamira, mutereze ku welfare y'abantu bammwe mambuka. Nze nkuze ndaba jjejja Odongo, naye kikwewuunyisa ajja kutuuka okufa bamuzzeeyo ewaabwe, olabe ewaabwe obwavu obuliyo nga bapama mu nsiko. Nkikujjukiza, nja kwongera nnyo nkibajjukize, temutusirwalirako okutuddako okutuma ntaalirako. Musooke mutereze ku welfare y'abantu bammwe ab'omambuka. Muli mu bifo bya gavumenti, nkuze nkulaba oli mu gavumenti, gwe kyodongo. Nemuddawo nemweyirusa. Musajja omukulu wetandika otya okweyirusa egyo emyaka 80? Weyirusa biki? Tukuyite tutya? Tukuyite Beautiful Odongo? Tukuyite Pretty Odongo? Tukuyite tutya? Weekuutakuuta, weekuutakuuta ki? Egyo emyaka egyo gikyekuutakuuta, okuuse ebimwa biddugavu, mufuuwa emmindi. Muve ku mmindi nno. Kambasese, ffe gye tulwanira Museveni agenda, ate eri abamufuuyira emmindi abawa emirimu. Bonna mubegendereze, bana bakola mu gavumenti, ebimwa biddugavu, bimwa biddugavu, mindi, afuuwa emmindi. Museveni amulemeze mu kifo, afuuwa emmindi. Museveni amuwa ekifo, ebimwa biddugavu. Muve ku mmindi. Kitegeera. Mwali mubaddeko awo omuntu n'abanyampira, Wamala obbanyampira n'abagamba ate muguwulidde, guwunya bulungi, guwunya bulungi, temulina guvaamu, guno guwunya abanaye, guwunya bulungi. Yembeera ono omusajja gye baagala otuteekako ne gavumenti basiru nti mu kututulugunya ne bye batukola ate baagala tubakubira embugalo nti ee eh, eh, bannange ate muli balalamuko, Kwegamba mujje muwambe abaana baffe bakireewo, abantu baffe mubasibeko ebisangosango, mubatulugunye, aa mubatwale mu kooti z'amagye, mubawozese, mumale mubakole byemwagala, ate wakubira embugalo bannange. Ee eh, kirungi nnyo. Mujje mukwate abaana baffe, baganda baffe, mubatwale makomera gammwe, mubasiyage ng'ekibonerezo, abakazi mubakwate, aa tubakubira embugalo bannange, bannange, bannange. Tudde gye tudda, tubane tubawaana ate bano batufuze bulungi nnyo. Kembagambye kali nti omuntu asobola okudda awo n'abakuumuliza omukka n'abagamba ate guwunya bulungi, guwunya nga swiiti. Kyebali mutukola, Odongo kyayagala otulingiza nti bye batukola birungi nnyo. Tubabanja abantu baffe bakyebalama emyaka 5 tetubalaba, aa tubakubira embugalo. Amongi bampuuga babbe sente z'omuwomusolo nga bwebeyagala, nga bwe baagala, eh, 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 banaye tubakubira embugalo bannange. Kino kiri massive bannange. Mugenze musibasiba ku bantu baffe ebisangosanga ebyekisiru, mubatwale mu kkooti z'amagye, kyokka ate nga Kanywamunyu eyatta omuntu nga n'obujulizi bwe buli temwamutwala mu kkooti martial. Ono gwe mutugamba mbu ADF temwamutwala mu kkooti martial, awoleza mu kkooti yaki? Ya civilian. Tewakubira embugalo. Odongo, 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 okitegeera? Amasomero mabi, enguudo mbi, malayo kiri ddagala, ba intern doctors mbakuba emiggo. Tebakubira embugalo bannange. Ebisaaniko bisa abantu ekiteezi, musa abantu ekiteezi, mubbe amataka g'abantu, mubasengula, muba evictinga ku mataka gaabwe forcefully. Tebakubira engalo. Odongo bannange, Odongo mukola nnyo, kalya nnyoko Odongo, wakali abeewammwe temujja tumanyiira. Kino nyongera okikujjukiza ebibozibozi byo nekyo ekibaluwa kyewawandiisa, oba wakiwandiisa oli mu ttooyo, oli mu kweyamba. Temutusiriwalirako, ojja kgenda obinyonnyola ennyoko, si ffe. Kyagulanyi gwogamba nti tojja mulemesa, si gwa mubukingira tiketi, si gwamanyi, totumanyiira. Dda muzigo gwo weeyi, weekuba omuzigo. Sajja mukulu mbwa bubwaji emyaka kikyesiga emiyiwa omuzigo. Ddamu egi gimyaka, genda eri olunde embizzi. Toddanga mutumanyiira gwe kasasiro ano gwe mumanyiira. Ate mutumanyiira, mubeeko ne wemukoma. Kiki kyoyagala tuwaane ku Uganda ekitaliiwo? Tuwaane ki? Gwe kitugambe nti mutandike otuwaanako kino, kitugambe, tujja kiwaana ku